Ugandan lifestyle nze waswa Emmanuel muri mutya mwenaje musinzirira katusubire muri bulungi abantu abasinga bungi mwewunyiza nnyo okulaba nti Dr. Jose Chameleone yakubidwa akalulu era nga watu bebuuza kiki ekyalemesezza Chameleone okufuna kadi ya no yokuganya kubwa Lord Mayor Kampala Chameleone ono y'omu kubadde batunka ne mwana mulenzi amanyikiddwa nga Sebaggala Latifu ne MP wa County North Barono bamaze nnaku nga basindana wali ku noob era nga bannaffe abantu bagezaako nga beetegereza credentials buli omuzi alina okusobola okuba nga atekinga over kadi avuganye ku lw'ekibiina kya NUP ku bwa Lord Mayor e Kampala ebimu ku bino wammanga kwe babeesinze okulabika nti balonda ani ayitamu ebimu ku bya video Chameleone okugwa bye bino wammanga ekisooka kya byonna Chameleone bamutunulidde political experience kyazuliddwa nga political wise mwana mulenzi Latifu Sebaggala yaliko mayor chairman oba mayor ekimu ku byo then atamaze emyaka 20 mu parliament kitegeeza emyaka 25 agimaze kaweereza ggwanga Chameleone bagenze omuntu n'oludda nga tabeera nkwe yadde ku kakiiko k'abavubuka ku kitundu kwava awo olaba ng'afunyewo zero nga bamukubye bwe twavudde awo ne tugenda contribution towards the country buli omu zaakoze biki byombi yaweereza eggwanga kyazuddwa nga Chameleone eggwanga lya Uganda ali contributing musically woka nga Latifu Sebaggala amusinze okuweereza mu bitongole eby'enjawulo awo nawo Chameleone nabanga agudde bwe twagenze ku exposure internationally ani asinga okumanyibwa internationally kyazuddwa nga Dr. Jose Chameleone amanyikiddwa mu East Africa mwokka mwakoma amanyige we gali ate nga Latifu Sebaggala atambudde ku mawanga ag'enjawulo olw'ensonga nti abadde parliament ng'akiikirira eggwanga mu bitundu eby'enjawulo bwe twagenze ku maanyi buli omu g'alina ku ground ekwogerako ki kyazuliddwa nga Chameleone ground temutegeera nnyo bamulabanga muyimbi ate nga Sebaggala Latifu amusinga ground okubanga amanyikiddwa seriousness buli omu gy'alina ku bwa Lord Mayor olubabeesize ku posters buli omu z'abadde yakatimba mu kibuga n'okulaga nti njagala nga mutuufu Sebaggala Latifu aina posters ipitirivu nnyo n'ebipande bingi nnyo ne billboards eziraga nti ayagala owa Lord Mayor okusinga ku Chameleone ne bagenda ku dedication buli omu ddi ekibiina kiba kikwetaaze obeerawo ddi era omutima gw'ekibiina ani agusinga kyazuuliddwa nga mwana mulenzi Latifu Sebaggala ekibiina lwe kimwetaagidde abaawo okusinga Dr. Jose Chameleone ne balaba nga mutuufu Chameleone tajja kuyita awo nawo n'agwa bwe twavuddaawo twagenze ku kyekirala twagenze ku financial muscle ensimbi buli omu z'alina singa tugenda mu kalulu kano ani anasobola okuteekamu ssente obulungi ne zinoga n'asobola okuba kampeyini ezinamumazaako ekibiina okuba nga kifunamu twagenze okubalirira nga Latifu Sebaggala alina ssente eziwerako okusinga eza Chameleone alina amasomero alina bizinesi ez'enjawulo mwajja ssente ate nga n'ekibiina abadde ng'ateekamu wekibadde kyetaagisiriza bagenze okumaliriza nga Chameleone ye kigambibwa ssente ze ziva mu music woka ate nga wuno tuli mu music crisis tewakyali kuyimba n'ekibanga omukulu gwakyo awandagadde asigadde bbali bagenze okugattagatta ebintu ebisinga okubeera ebingi nga mutuufu Dr. Jose Chameleone ne tugenda ku ky'erinnya erinnya Latifu Sebaggala livuga nnyo kyokka mbu ate lya Chameleone bw'otateekako ekigambo Chameleone n'ogamba Joseph Mayanja mbu ensi eba temutegeera bulungi so tugenda okumaliriza nga Dr. J. Chameleone bwati asobodde okubanga ekintu kino ekyoba Lord Mayor bakubatayo era nga waba wakujja ayolekedde kujja yeka nga independent okusobola okubanga ekintu kitambula kale nze wasu Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera tuli ku Ugandan lifestyle abannuupu bakyagenda maaso n'okubanga balonda abantu ab'enjawulo mu bitongole eby'enjawulo bameya ndoza bawedde n'abakiyamaniza ab'enjawulo bawedde nja kujja ne listi nkyakikuŋŋaanya eyaba basobodde okubanga bafuna tiketi ya nuupu nga bate bamanyikiddwa nga bawalukaga n'abalala bakulisi Jones njia kuwa mbasumera shimai njia njia kuwa ngeza kwa jiku jiku nganya tulabe jibinda kuwela nga wadulinda kuwa ate kuwe mbi awasi ukuwele nkabu nye nye nyo kwe kutube guli kwa njia kuwa ngamtu kuwele da nukusaya kande.